emyaka ebiri egya ssennyiga omukambwe gyaleka ebintu bingi bigootaanye era ng'ebyenjigiriza tebyasigala kye kimu. Wabula gavumenti egezezzaako okukola ekisoboka okulaba ng'ebyenjigiriza bidda waggulu wabula nga buteerere. Embeera eno ewaliriza ssenkulu w'akakiiko k'ebyenjigiriza aka waggulu aka National Council for Higher Education, Professor Mary Okarol, okuddamu okujjukiza gavumenti okwongera ensimbi mu by'okunoonyereza ku bintu eby'enjawulo ebikwata ku bantu kubanga y'engeri yokka eyinza okusitula amatendekero aga waggulu. What it means that there is need, urgent need, for building research capacity in our institution. Mu kuggulawo olusirika olw'omulundi ogw'abirimu omukaaga ku ttendekero lya Mobuze Nakawa, Owek wa Profesa Twaha Kaawaase Kigongo ategeezezza nti amatendekero gasobolera ddala okukola obulungi singa abayizi beenyigira mu kunoonyereza. Bangi baakoze research, abamu bali mu byakamusi, abamu bali mu kulabirira bakozi, abamu bali mu ICT ne tekinologiya era byonna bye tugenda okwogerako wano tulabe nti tubikozeseza tutya. Tusuubira nti univerisity zikolaganira awamu tusobola okutumbula okumalawo ebizibu bingi nga tuyita mu kunoonyereza. Oweekitiibwa ategeezezza nti ng'abanoonyereza baagala okusimba essira ku ebyo ebizimba Uganda era ng'olusirika luno lusuubira okubaganya ebirowoozo ku bintu bingi ebiyinza okutwala eggwanga mu maaso. Okunoonyereza okwo kwesigamye nnyo ku univerisity, gemigaso gwa univerisity, gyekyawula univerisity n'amasomero wa secondary school. Kwe kunoonyereza risaaki yennyini, bayita risaaki. Ky'onoonyereza ebizibu by'ensi ono obimalawo otya. Kati okunoonyereza okwo kwe kigendererwa, bw'omala okunoonyereza ate tobiteeka buteesi mu kabada. Ebimu ku ebyo baagala okusimbako ennyo essira bye bisoomooza abavubuka naddala abali mu matendekero aga waggulu omuli okukozesa ebiragalalagala, akawuka akaleeta mukenenya n'ebirala. Siriimu tebamumanyi bulungi, bo tebamulabako nga asiwuusa abantu abakenenya, tebamumanyi, basoomoozebwa kati ebisiyaga. Kati ebintu ebyo tusooka tulabe nti abayizi baffe bategeera ki basobole babeerewo. Wano we basabidde gavumenti okwongera ensimbi mu minisitule y'ebyenjigiriza naddala mu kunoonyereza ku nsonga ez'enjawulo. Kyetaaga essente, n'ekyo gavumenti tugikubiriza nti ekole nga bwe yakoze mu parishiti w'endi modo, yunivasite baziwe ensimbi ezinoonyereza ate si yunivasite ezaayo zokka. Ne yunivasite ez'obwannannyini okugeza nga Mutesa the first yunivasite. Akulira ettendekero lya Mobuze, Profesa Wasu Abalunywa, agamba nti basalawo okwenyigira mu kunoonyereza okusobola okuzuula ebintu eby'enjawulo nate ebiyinza okulaakulanya amatendekero aga waggulu. Conference mu yunivasite yakuleeta amagezi getuvumbudde getuzudde awantu kuba nti tugogerako mu lujjudde tomanya waliwo ayinza okuyambibwa amagezi ago. Bino we bijjidde nga minisitule y'ebyenjigiriza eri mu kuddabulula ebyenjigiriza nga bakyusa ensengeka y'ensoma era ng'olukungaana luno lwakumala ennaku ssatu. Jacqueline Nantale, BBS Terefayina, Ageesigika. Wabaddewo akanyolagano ku kkooti ya Buganda Road.